Neymar Santos Junior agamba tiyada agala challenge endala ebya okumwogerako simanyi atagala kubeera nga abeera musikize kya Messi na biki agamba nze nabadde njagala challenge endala Euro 2020 zezigambibwa ezigenda webwa timu ya nafa Barcelona ne club y'abanafe aba PSG zegenda wayo naye Jose Mourinho ne Arsene Wenger balina kyeboogera ku transfer no katisoke tubafune tukomewo mbawe reaction yange ku transfer no because ebadde mawuli tubadde tujogerako buli kiseera ate era tumbayumbe ensonga za Community Shield nga tuli wamu nayo katulabe Mourinho ne Arsene Wenger. Jose, you mentioned the crazy transfer market a moment ago. What do you think the impending €222 million transfer of Neymar to PSG means for the market and perhaps its sustainability, the prices being demanded of players? You know, when we paid that amount for Paul, I told that he was not expensive. Expensive are the ones that get into a certain level without a certain quality. I think with Neymar is going to happen the same. I don't think he's expensive for 200 million. I don't think he's expensive. I think he's expensive the fact that now you are going to have more players of 100 million and you are going to have more players of 80 million and more players of 60 million. And I think that's the problem, because Neymar is one of the best players in the world. Commercially, he's very strong, and for sure, Paris Saint-Germain thought about it. So I think the problem is not Neymar. I think the problem is the consequences after Neymar. For me, it is the consequence of the ownerships, you know, that has changed completely the whole landscape of football in the last 15 years. And once a country owns a club, everything is possible. And so it respect financial fair play, because you can have different ways or different interests for the country. To have such a big player to represent the country can justify some investments that look unusual for the game. And that's why I always did plead for football living with its own resources. And apart from that, the numbers, we are not in a period anymore where you think, or in some places you think, I invest that, I will get that back. We are beyond that. There's a certain in the number today is involved a lot of passion, pride, public interest, and that you cannot rationalize that anymore. In that kind of market? That's a bit. We still live with rationality, you know, and we are not the only ones. Many, I think 99% of the clubs do that. But of course we cannot compete at that level. You don't have to calculate like that. Today a player is worth what the club can afford to spend. And there's no anymore, I would say the price of a player depends only today on the identity of the buyer. And you cannot put it on the context of the market. It is the financial potential of the buyer who decides the price of a player today. Okay, Kali. Embera bwete bwetambudde ndowooza obirabye Neymar Santos Junior ayagala kubeera nga ayabulira club ya nafa Barcelona bukadde 2020 obwensimbi ezayo Jose Mourinho agambye
ndozo oba menyera muko katono kubyogeddwa abatendesa ababiri Jose Mourinho agambye nti tutakiraba mbuzibu Neymar y'omu kwa abasambi abasinga okubeera abalungi asaawa zino mu nsi yonna ku bukadde 22 alabanga sente ezo naye ekibi nti abasambi bangi bagenda kutuuka akaseera nga bagulwa obukadde 10 plus obukadde 6 plus n'abo bennyini bwandooza nti olunsi ate buba jam naye nga ye Jose Mourinho alabanga tewali buzibu bonna agambye twagula Pogba mwatwogerera sente nyingi sente biki naga kati aboogera ebyo be batamanyi level na butya omuzannyo guno bwe gutuuse era mwabakitegeera obulungi ndoza mukirabye era abasambi agambye bangi bakyagulwa sente nyingi ezifanaganako bwezityo Valverde Ernest onono nga mtendesi wa timu ya Nafa wa Barcelona mjagambye omusajja Jamazima yagala tambulamu era yamulese tayatrainiza olunaku olwajjo n'olunaku olwaleero bw'atyo agenda kubeera nga atambulamu Neymar Santos Jr era nga yabaddeko wali mu ggwanga Adia Nafa wa Faransa ye nga Neymar agambye agala challenge mpya ebyo byonna bye mwogerera mbu biki ye agambye nti nga yo omusambi ayagala just challenge mpya akulaba nga naye afuna new challenge so si ebyo bye mugamba na biki naye nga ensonga Neymar bwetyo bwetambula era nga agenda kubeera nga afuna akasente akangi in fact nokubadde tajasinga Cristiano Ronaldo na Messi but again agenda kubeera nga naye y'omu ku abo abazannyi abasinga okubeera nga basasulwa akasimbi akabeera kaimu kubiraga nti Neymar agenda va mu Barcelona gwe omulaba naye ye Lionel Andrews Messi enaku zino yakuza amalevu era nga mabega kawo yakawasa mukyala we gwe yalaba nga alina emyaka 5 nga bamukwana ebiseera ebyo paka we bakula ne beewasa naye yakava mu mbaga oyo Messi but again yawandiise farewell obanga agezaako kubeera nga asiibula Neymar agamba musajja gwe atukoze ebirungi bingi nnyo ku timu ya Barcelona abo balaba MSN Neymar Suarez n'omuvubuka bwatyo Lionel Andrews Messi oyo Neymar nga bomulaba nga ajja bigula banne nga aterawo Messi nga okwegamba okuteeba nga bakufuula just akinyumo ye ne Suarez n'omuvubuka ndowooza nga bo balaba basatu MSN combination kaliba atengeera manga ngabo batogiraba ku timu ya Nafa ba FC Barcelona naye nga bwatyo ye agenda kubeera nga avaawo kakati replacements ezirowozebwa okubeera nga zibeerawo Barcelona yayogedde ku muvubuka Eden Michael Hazard owa timu ya Nafa bakyowusa okubeera nga asikira Neymar nga balaba nti Hazard ina qualities ennungi zoyinza okubeera nga zikwetagisa okusanyira timu ya Nafa wa Barcelona nga balaba nti Hazard y'omu ku abasambi abasobola okujja mu style of play eya timu ya Nafa wa Barcelona nga balaba nti Hazard y'omu ku bavubuka abali talented after Neymar Messi Suarez nga bemamu kwabo abaddako boyinza okubeera nga oyogerako and sente bagenda kubeera nga bazifuna kyoloozaako nti bakwata obukadde nga 10 ne babuwa timu ya Nafa abakyowusi basobola okubeera nga bafuna omuvubuka oyo Neymar omuvubuka omulala gwe bakyalemeddeko ye Philippe Coutinho Korea Philippe Coutinho mvubuka Klopp yagamba nti mwetegereze emimwa gyange Coutinho is not for sale nga bagamwetegereza emwaja ngeri gye gitambulamu ekigambo kyenjogera Coutinho is not for sale omuvubuka oyo Coutinho nga bomulaba yoyo alowoozebwa nti ayinza okudda mbigere abya Neymar Santos Jr era naye omupiira agumanyi yeetolooza banne muvubuka mu Brazil era nga ne omukulu legend w'omupiira jjajjawo w'omupiira guno eno the Assis Moreira Ronaldinho Gaucho yagambye nti Philippe Coutinho Korea mutuufu asobola okudda bulungi nnyo mu bigere bya Neymar Santos Jr era n'agamba nti singa abazanyi abaguzi n'abakulu ku timu ya Nafa wa Barcelona beesiga Coutinho bayinza okubeera nga bamutwala ekyembi nti ye omutendesi Jurgen Klopp agamba nti Coutinho tatundibwa akubanga tebakyogerako nti atundibwa ate era tebalowooza nti ajja kutundibwa abwekityo bwe kiri ku timu ya Nafa wa Liverpool n'omuvubuka Philippe Coutinho Korea okulaba nga adda mu bigere by'omuvubuka oyo ate era mpozi Neymar Santos Jr Kylian Mbappe buli lunaku naye amawulire geeyongera kubeera nga mulinkinga ku timu ya Nafa ba Real Madrid